Olugero lw'omusumba omulungi. Yokana esula ekumi olunyiriri olusooka paka ku lukumi n'omusanvu. Daladala mbagamba nti atayita mu mulyango ng'ayingira mu kisiibo ky'endiga naye n'alinnyira awalala oyo ye mubbi era omunyazi. Naye ayita mu mulyango ye musumba w'endiga. Oyo omuggazi amuggulirawo n'endiga zimuwulira eddoboozi. Aziyita endiga za mannya azifulumya ebweru. Bw'amala okufulumya ezize zonna azikulembera n'endiga zimugoberera kubanga zimumanya eddoboozi. Omulala tezirimugoberera naye zirimudduka buddusi kubanga tezimanyi eddoboozi ly'abalala. Yesu n'agera olugero luno naye bo tebategeera bigambo bwe biri byabagamba. Awo Yesu n'abagamba nate nti, ddala mbagamba nti nze mulyango gw'endiga. Bonna abansooka baali babbi era abanyazi naye endiga tezaabawulira. Nze mulyango. Omuntu bw'ayingirira mu nze alirokoka. Aliyingira, alifuluma, aliraba eddundiro. Omubbi tajja wabula okubba n'okuta n'okuzikiriza. Nze najja zibe n'obulamu. Era zibe nabwo obungi. Nze musumba omulungi. Omusumba omulungi awaayo obulamu bwe olw'endiga. Alondirira empeera atali musumba endiga nga sizze bw'alaba omusege nga gujja aleka endiga n'adduka n'omusege guzisiikuula guzisaasaanya. Adduka kubanga wa mpeera so endiga tazissaako mwoyo. Nze musumba omulungi era ntegeera ezange n'ezange zintegeera. Nga Kitange bw'antegeera nange mpaayo obulamu bwange olw'endiga. Era nina n'endiga endala ezitali za mu kisibo kino. Nazo kiŋŋwanira okuzireeta ziriwulira eddoboozi lyange era ziriba ekisibo kimu, omusumba omu. Kitange kyava njagala kubanga nze mpaayo obulamu bwange ndyoke mbutwala ate.